Baba. How are you? Bonne nuit. What's in? Doing a clean way. Hey. Little bit. Ha. Love you, Kablunji. What's in? Kakati, love you. Abantu balaze nyo Lwabwe lwa fomu. Nyo bambi. Abantu shaba kula ku TikTok. My God, this is so amazing. This is so amazing. Smile night, kenavewa. Kubanga kati abantu bakoze buli njabulunaku buli lunaku at least mfuna yobu videos kabutano. Okuva ku TikTok mabakole sawa yonna challenge. Sawa yonna ba. Nze mbade ndoza tukole wetu ki. Nze kale nganze Fille, Ngenda kweva mimi twalo 15. 15. Ngenda kuvama emitwalo 15 ngenda jiwa omuntu agenda okusinga okukola challenge eya sawa yonna esinga okunyuma. Nange ngenda tola kuzange naye ojja kwongerako. Zijaba zizitowa. Nga zisinga kuzanna bbanja. Zanna bbanja zowa zo tulina zigenaba zizitowera ddala. Zigenda kuba zizitu kati gwevuddemu mmeka. Nze nja zigamba naye zigendaba zizitowa wena agattako ezi zonna ogenda kwongerako. Emitwalo 15 okuva erinze Fille omuntu agenda okukola challenge. Esawa yonna esawa enasinga enasinga tugenda mukolera akantu ke bayita package ewange mitwalo 15 nange ngenda mukugatta ke mitwalo 15 ha atawo chisuse ye mitwala aga mitwala 3 kati tukulinze yona joli botukolera akantu nga keko checho tukalaba video eno yona yona bako page oba ku Instagram oba ku account yange oba ku yafie sendikayo ka link tekako ka video okitegede nze nina ne YouTube channel mpya banange mugoinge musubscribing muge mumpe bu TikTok challenges obo bwamwe obunasinga okunyuma anasinga okunyumisa fefe tugenda kutu bwana tugenda buga tamba ine mno bubafo eh aha tugenda buga tamba batu wagide nyo yeah Uganda Dubai UK everywhere. US oh my God we are so overwhelmed nze sichira bangako esawa yonna ekikyuka banange naye nga mwebale nnyo okutuwagira nze omukutu gwange ogwa Facebook omupya it is Fille Mutoni munfollowinge banange YouTube channel twaguddewo mpya Fille official Fille Mutoni banange musubscribinge tugenda bakolera ebintu ebibasanyusa ebibanyumira n'okusingako singo yeja eja nawe iyo nange yange Babarita muziki Instagram Babarita muziki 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 mu Luganda Fille official page Babarita muziki Facebook everywhere basini kakantu see ya